Omuyimbi okuva e Tanzania amanyikiddwa nga Harmonize avuddeyo ne yeegaana ebyokubeera mu relationship n'omuyimbi omunnayuganda amanyikiddwa nga Laika Music. Bano nno gye buvuddeko akatambi katambula nga bali babiri era nga bazina squeeze nga beri kumpi awo nno engambo ne zitambula nga zigamba nti bano bali mukwano. Era nga ne Laika Music we yakomawo mu ggwanga erya Uganda bamubuuza wabula n'ategeeza nti balina enkolagana ey'enjawulo n'omuyimbi omunnayuganda, sorry, n'omuyimbi oyo omutanzania amanyikiddwa nga Harmonize. Newakubadde Harmonize bwe yabadde mu ggwanga erya Uganda ng'alina konsati gya pafoomingako, ono olwamubuuzizza oba alina enkolagana yonna ne muyimbi munnayuganda amanyikiddwa nga Laika Music, ono yategeezezza nti talina kyabimanyiiko era tewali nkolagana yonna. Nyongera okujjukiza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga, teekako notification bell osobole okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli lwe tteekayo video endala. Musibe bulungi, mweraba.